yako akawuwo ndabukiko bwe watso sub county leo tulonze committee yetusubira yegenda tukolera obulungi kanso ye gombolla ya mmyoka wakiso ekubirizibwa hakimu mugalu etudde ncha ya lero mbanondedde olukiiko olufuzi olw'abantu bana okulya mmyoka wa spika we gombolla eno Margaret Kabogoza owebyensimbi Grace Namayanja social service Betty Nandego wamunabalala being appointed as secretary in the council of Wakiso sub county abalondeddwa ku buvunaanyizibwa obw'enjawulo baliko obubaka wamu n'okusuubiza okw'enjawulo kwe bakoze eri kansa eno ndula nnyo okulabanga ndaba abayaayi abeerimbika mu kubeera nga babba wano ewaffe ye buloba battira nnyo okubbayo nnyo omusolo gwa gavumenti neggulo baakutte abantu babadde bakansala ba disitulikiti nsuubiza okubaweereza n'obwenkanya nsuubira okukwata ku kitongole ky'abakyala kuba kiri mu dipatimenti yange okusitula embeera z'abaana nsuubira okusitula embeera z'abakadde mukama nga ye mubeezi nsuubiza bwenkanya mu finance kuba finance muluddemu bwenkanya na kugabanya buli sekita kyenkanyi emisolo gijje mu bungi tusobole okugabanya buli sekita kyenkanyi n'egombolola yaffe esobole okugenda mu maaso bakansalasi tubasuubiza ensako yaabwe batandise ogitemako tax naye nayo tubasuubiza embalirira tujja gireeta bakansala ab'enjawulo bawadde bannaabwe amagezi okukwata ensonga za ssente n'obwegendereza kubanga za kubasuula ku miteeru singa boolesa omulugube nze kansala w'endakabungo Kireka Bbira tubadde n'obuzibu bw'amakubo ng'amakubo mafu nnyo naye ka tukwataganye ne komiti nga nze bampadde amakubo 20 era gagenda kutandikibwa okukolebwa n'okutandika ne wiiki eyetandika era nsuubira mba ntandise okulobingira ekyalo kyange enda balansi okusinga ebifo ebisinga babiwadde bakyala naye nga n'abaami tuli baweereza nnyo tubadde tukyetaaga okubalansinga awo tube nga tukwasaganya kubanga waliwo ebitundu ebimu ebizibuzibu nga bwomanyi wakisa ebudeze mu nzibu kati ng'abakyala tebajja kusobola kukola ki kutuuka ku bantu baffe mu lutuula luno ssentebe aleese amannya g'abantu bana abagenda okutuula mu kkooti y'eggombolola bakansala nga bakulembeddwamu Kato Edward ne bagenda okugayisa kubanga bano bamanyi bulungi nnyo mu kumpanya ettaka ly'abantu kulazi ez'ebibanja bye zaawambibwa tezaamuddizibwa nga ziwambibwa chairpersoni w'ekkooti eno n'olw'ensonga eyo mbuuza chairman w'ekkooti asinziira ku ki okuwamba ebiwandiiko byaki by'abantu tunulidde akakiiko akabaddeko emabega ate mukadde waffe kaakomezaawo ssentebe nga bye kabadde kakola tebibadde bituufu okusinziira mu Wakiso Mumyuka abantu batuwadde ripooti tuni ebibanja bya bibadde bitufu bayingiddemu bakube saalongo olubowa bamugyewo basobole okwegazaanyiza mu kitundu kya Nakabugo ne Lukwanga ne Bukasa kubanga Lukwanga Nakabugo alina abafere bangi kati abafere abo bali mu kkuba saalongo olubowa ave ku lukiiko olwo ssentebe w'eggombolola ya Mumyuka Wakiso John Felix Ssemujumwanje alaze okutya ku mutindo gw'abakansala ab'omulundi guno engeri gy'abagenda okukolamu emirimu gyabwe gy'agamba nti ayinza okubeeya ekibogwe kubanga bangi bajja n'ekigendererwa eky'okufuna ensimbi beegaggawaze tutandika okukola ebintu n'obwegendereza tugenda kwokya kasooli naye kyeŋŋamba bakansalazi bange bwe tuba twokya kasooli ate lwekukwokya n'angalo olunayokya engalo tujja kukuba nga kikoze eki tetufunye kigendererwa ono abawadde amagezi okukola so si kulowooza kufuna nsimbi nnyingi ekiyinza okutta erinnya ly'ekibiina kya NUP mwe bagira n'asaba abakulu mu kibiina kino okussaamu amaanyi okulondoola abakulembeze bano twagala abantu abalina integrity bwemba nga twayingira NUPU kujoonoona then NUPU ngisaasidde naye nandyagadde abantu bonna bali mu NUPU tusitaninge for NUP era guno omulanga gugenda eri bakamba bafe ogulu aba National Unity Platform omumyuka w'atwala abakozi ba gavumenti Olivia Babirye awabudde omukubiriza wa kansa eno ne ssentebe okufaayo okuteekawo emisomo egibangula bakansala mu bukulembeze okwewala enkola ya gadibengalye sakao
and everybody concerned to ensure that at least an induction training for 1 or 2 days be undertaken for them to know at least the major issues. Kanyike Kevin ya kusakide gulile ino kuluwa ABS television. Zabantu yu wani yuko biyawe. Basi nzira kuchi. Kuruange. Thank you very much.